Olina okukola obweyamo obw'okukkiriza Katonda, obw'okulindirira Katonda, obw'okuwuliranga ekigambo okusinga okuwuliranga ebigambo. Ebigambo. Nkugambye nti ebitulemesa era ebitujjawo bigambo n'obudde. Then ekyokusatu, ebirowoozo byaffe. Twerowooza okuba abantu abatasaanira. Mukadde, ebyo byabali. Mukadde, ebyo byabali, ebyo bisaanira bali, byagala bali abazaalibwa abalinawo, byagala bali abeesobola, so singa ffe. N'ogenda nga wejjamu olw'ebirowoozo byo. Ekitulemesa ekisooka bigambo by'abantu. Ekitulemesa ekyokubiri obudde. Akaseera katuuka noga nti guno omwaka nagwo guweddeko sikifunye. Gwogulangirira linda gugwereko ddala, linda gugwereko ddala.